Sheebah Kalungi gyali kamubugumye, agamba, "Bannaye, dokita, topostinga kaana ko, temukoogerako, temukawa relevance." Anyway, Sheebah Kalungi, essaawa yonna tukwerabira, essaawa yonna music waggwawo, kubanga baleese omwana ayimbira ddala nga ggwe. Yadde tetufuddeeyo oba amaze emyaka emeka mu industry, for as long as agenda tuwa vibe etamanyi yiyo. Sheebah nga weeraga, Sheebah nga weemanyi, "Mbunze ndi swagger mama, mbunze ndi nakyeyombekedde yakolamu, mbunze eryato lyange lya miliyoni 3 eddakiika 4." Mukwano, kwegamba oyagala tukolamu ssente, olinga agamba ffe sife abakufudde ekyo kyoli. Ate afunye 1 million followers ku Instagram, ate afunye 1 million followers ku Facebook. Kwegamba ffe bafaani bo, ate ffe bwotandise okufuula ensako ye eya ssente. Tokomyawo, omanyidde bayimbi banna abakazi, simanyanga abo abakazi tebalintuuka, nze wakabi, nze asinga e swagger wano. Sindi wamumanyira manyira n'omumanyira nga simanyanga bwe yakulira mu kyalo, n'omuvuma nga bw'atalina kapoloti munyonyo. Mukwano, kati twaleese akaana bakayita Pinky. Kaako tekakumanyi bulungi, tekakwata mu bizigo, tebakakubagayisa mu kabina kukola ezo hips zokoze zonna zonna wenna wenna. Kati bannaye, sikutegeera nakutegeera. Eh? Bakulidde ne bakumaliramu ne bakusuulawo.